abakozi ba Bukedde Farmer Radio embotikiza yakulemedwa manager Brad Sebutiko banizidwa mu bizira okuvenda magomo okulwa ku kyalo kitokole ekyengera ate bagenzi kwita ku mukulu gwa Charles Kido yawangudde pikipiki ku Bukedde Farmer mukazanyo kafuka boss ku boda yo bodaboda abakozi obujuguli okulaga esanyo tuzinga akulemedwa mu kansela y'ekitundu Idris Nyonyi basimye Bukedde Farmer olw'omutima omugabe bwe tulaba Bukedde TV ng'ate eyongera ku nkulaakulana gye twatandika ekyo nno kikulu era tubayozaayoza kubanga nze mbadde ebiraba ku TV biraba abantu bawangula asooka okwebaza aba Bukedde era nti muli beesigwa kyemusuubiza mukituukiriza. Balina TV balina ne radio byonna biri mu lulimi Luganda. Nja kubasaba mubawagire mwongere okubawagira sente ze bakozesezza okugula eyo pikipiki bazikoze nga mugula mpapola zaki yekiddwa alambuludde engeri yawangulamu era batunasira Bukedde Farmer olw'okumufuula boose abakozi ba Bukedde okubadde Simon Maseruka omunene w'ekibuga Sona Bene n'omutaka Julius Sebwatu basimye abantu bano olw'okugobera pulogulaamu za Bukedde. Bukedde Farmer embuto emyaka egisukka mu 16 obwake bwake bwakukyusa mulamu gwa Munnayuganda tuleke twesigamyeko tubikola tugabira abantu school fees abantu tubagabira emirimu abantu tubakolera ebivulu ne beeyagala olundi guno mwafunye kipikipiki era bakama bange banaitwatula ne bagamba tuyinza kukolera ekibaganda baffe bano mbagala bakama bange omwana wa boda yatwagadde Uganda wabaganda bafaabo bakama bange tebatuwakanya kino bagiteekawo kuba obusobozi bakola ki akazanyo nemuzanya kyasi nekwata muganda waffe era omukolo gwe mutulaze nga tuzzeeno tugenda kubongera n'ebirala. Sebutiko ategeezezza nga Bukedde bwekyalina ebirabo bingi okwongera okuddiza abawuliza baayo. naffe mbeebaza olw'okusoma bye tubakolera nga Bukedde Family ate era ne tubakuutira okwongera okuwulira Bukedde Farmer balabe Bukedde TV basome olupapula lwa Bukedde kubanga bingi ebikyajja naffe tuyama tujja kwongera obbongera nga Bukedde Farmer tugenda kuba tuddamu ate okugaba school fees omwezi guno nga guggwako kale njagala kunga abantu bonna batulaba eyo temusaanye gayaala tugenda kuddamu ate okugaba fees basizeke n'oluvannyuma Sona Bene ne Sebwatu ne batabula ebinyaanyanya. Nulya Magembe yakusakidde eggulu eno ku Bukedde TV.